Inspector oba ali eno, oba ali eno, naye tayinza kundyamu lukwe bwatyo, naye alabika yakutte wano, tayinza kundyamu lukwe, naye kamugoberere wano. Inspector Wanye omute eh, taata tayinza okukulaba. Siyinza kubikkiriza bino. Kiki ate taata? Inspector, siyinza kubikkiriza. Kiki? Munyiivu nnyo nnyo nnyo. Kiki? Omanyi gye nvudde, nkedde na bukeezi nga nkunoonya, nondyamu olukwe. Eh? Nondyamu olukwe, siyinza nakubikkiriza. Lukwe ki, mukama wange? Oyinza otya okundyamu olukwe? Inspector, ebintu bino obimanyiiko. Nakusanga wano tolina kyomanyi, ngezezaako okusomesa buli kimu, olabike okubanga naawe obeeramu nekwoyinamu, kale nawe otandise kundyamu lukwe. Kati ndidde mutendesi. Siyinza kubikkiriza. Yeggwe ate nga naggamba ebintu bino obiraba, tubikwata empola, naye kati nawatandise nawe nondyamu olukwe. Bannange. Nina byempulira kati. Kati musimanyi ngaokulonda simanyi mwagala kusazaamu, naye nga mutusazaamu kutya nga mmaze okuyitayita mu bantu bange? Ati nva wa muzeyi Kasigo, taliiyo. Sinze nkulira ebyokulonda, mukama wange omutendesi. Ate Omutendesi, sinze nkulira ebyo, sibimanyi na byakulonda byakuno. Nze ebintu ebimu nabiva nako, ebintu byobufuzi nabivaamu dda, nabiva nako. Byobufuzi wabivaamu, ng'ate bagambye gwe otambula n'omwagala wabangi. Kati mwakoze ensasagga ne muganda abantu nti epalati tebiwera, mwagala kulemesa. Naye inspector, ebyange byonna obimanyi, nze tewandibadde ng'ondyamu lukwe, kuba najja temulina kye mumanyi. Kati wuuyo mugula n'amakanzu amapya mwe mwambala. Natunze mayuuni gange, ekkanzu natunze mayuuni gange. Nzijukira nti otwasinkana twatambulako manifesto yange n'ogiwulira. Kati gwe byonna bikole, naye ng'ekiddako okimanyi. Ngenza okuyitaayita, tuusa newa Kasigo, eyo simulabayo. Nebuuza Kasigo, bangamba Kasigo tamanyi wa waali, yabuzibwawo. Sibimanyi nze ebyo. Kasigo Bannange. yabuzibwawo, talabika ku kyalo. Ate katokomye okwo, ngenza okulonda newa defense, male omubuuza mu nsonga zo, naye taliiyo, bange naye yakwatibwa. Ate kati wange. Mwenza okulya ebirala, mutugamba mbu tewali kwewandiisa, ebipaleti mwabijjewo, kubanga twasala tulina okukunganya ebipaleti, twabikanya abisinza. Epalati, kati epalati ate nze munange mbimanyi Inspector, obimanyi, obimanyi gwe n'omwagalo w'abangi. Ate ekirungi, ekyalo kino mwagyegulira mwennyini, emirere weegiri giyimiridde. Eh? Naye ndowooza mwe temumanyi makulu gaakyo nti emirere kyeki. Mutendesi, ebintu byemirere munaye mubirijje ku kyalo kino, ebimirere mubiveeko. Nkugambye, emirere tegiyinza kuva ku kyalo pozi nga ekyalo kimaze kutereera wetugijjirako. Nze ndi munyiivu nnyo, naye ebyange obimanyi, oganye okumbulira amazima. Nkubulye ge simanyi. Oganye okumbulira amazima. Kati Kasigo ali luddawa? Ate kati ekyalo nakyo kibategedde, bannammwe babuzibbwawo, emwe mukyaliko. The Inspector.